amujye balobula mpogamba ki mbera waso emani tuluku lifestyle muri mutyamba tumideko mbabuza kwa nembala msako mwenye okubanga mtugoberera we tuli mbera okubanga mbaweleza edigayo cliff natemate mefanani bino nabikutera nabasigali nawe okonga okwasaganya team ya lifestyle netambula ngeri clear ngati wali kiganye John Blaq aina kaimba ke bayita ngamba akapya eke yafulumiza ajuke nako zina independent mumunonyo ku John Blaq ye YouTube ye mulaiki nga kanyimba muka subscribe muka viewing jukira chano jiaini na jibata Blaq Magic Records ya tuwali wa eno yunga yaina obanda njini kunyimba ze ya management ya mulita John Blaq buwacho yali ya guamu ulewe nsonganti chano bazi tuwala manajini bitna ya wakana yu bizi ubiari binji nyo John Blaq video na agama mudufu musanyufu nyo kupanga a business hazikuwa saganya ika John Blaq agama anti ebanga lyamaze nga ali independent afunyemu nnyo kinene mu bintu bye kye kisooka kubanga yamanyibwa mangi ng'obulamu bwe ennaku zino ekyo kimu ekyokubiri ebintu ebikwatagana ne sente byonna finance n'ebirala byonna yabimanaginga saagamba nti kimuwadde essanyu okubanga running a business ze n'okubanga ebintu abyekwasaganyiza John Blaq however agamba nti tasobola kwejjusa kukola n'aba Blaq Magic bakola omulimu munene nnyo okumuleeta nebamuteekawo ni mawutuko na mkule njimbe za hiti mwako mnama na afuka artist of the year last year na hako labu chimucho manji na hako wa usegundi yenu na haji gara na haji juza freedom city nga kula launch emitu unyo vya solo kubanga achivinga na ya gamantu wadenga bifu nevi nevina na ya management ya muka manyo elasa ndeze njinji nyo bazi tuwala saa gamanti insobiozi ya kula anga achari under management over record label chizo mtu walile bango kudamu kusailinga ni record label ndala yona agenda kubera nga yeramulira sente ze nga yeteekera ebintu bye Justin akola na bayambi abamuyamba John Blaq abayingidde mu lubu lw'abayimbi nga nga gravity ye trouble entertainment ya salad city ya kola ki ya kwata balance ya avuge motoka ye buli kimu ya kyekolera okujja kaina bayambi bano batambuza CD ntambuza music ne gravity buli kimu ya kyekolera taina management bango nali abaddewo taina gamuba kale nze wa Emmanuel